okutwala okugenda mu lukiiko lwa Museveni eri abagenyi baffe bannange sikulabangako buli kintu kiri disorganized emizindaawo tegyogera kwegamba ne Museveni ndoza naye ali mu kuloza ku gavumenti ye gyagamba gyakulembera ejjudde obubbi abasajja ssente baazibadda tebaagula bye balina kugula tebaategeka ntegekateeka gye balina kuteeka kiringa ekintu ekyabaguddeko bwekyadde batategekedde atabe n'ebisajja bino ebibbi byo bitunuulira kimu tubbye tutya tubbye watubbye tutya okwegamba bo obulamu bwabwe babutambulizaawo ojjabba wulira Museveni basajja bo ojjabba wulira ndowooza otandisa obbalo zaako ate abo tebabbye olaba abba naawe ng'oleeta abakungu banno naawe ne bakulaga nti babbi olwo bwe babba munkukutu nga tebikwata nako tebigenda kuswaza naye kino ekintu kigenda ku public record ebintu ebigenda ku record anaye ne bayisamu emikono gyabwe emiwanvu kyewuunyisa kituleetera obusungu kituleetera ennyiike kituleetera okukyawa eggwanga lyaffe naye nga temujjeddukyayo kuba kino yetulaga wano we waffe mwe bisajjamu ebya NRM ebibbi ebibba ssente z'omumi w'omusolo mwe buli kimu mutunuulira kubba mubbye mutya tukoyo tuswaza fababi w'omusolo banange tukoyo tuswaza oba twediime tutya tuteme kuddamu kuba wamusolo bisajjamwe abakungu bali wano abayitirivu naye era ne mubba obuzindo ne butuuka nga tebusobola kuleeta ddoboozi muli muli mwebuzaabuza bwebuzaabuza mukatunda biiso mugamba bugamba bannayuganda bateekeko smayiro ezaaki ddala ye bukyanga uganda ekyaza wano abagenyi bufe mufe twali tufuniddemu waffe apapa w'omusolo bannange ebibuuzo tulina bingi obusungu tulina bungi ku basajja bano naye tetumanyi but one day one time time will come era essaawa bwenaatuuka nga yakwogera essaawa bwenaatuuka nga yakola bituufu bannange bijja kukolebwa naye oluusi tufunemu okwefumiitiriza n'okulowooza ku bintu ebimu ebigenda mu maaso mu ggwanga lino abantu abamu bayinza okuba nga bakola ebyabwe nga babikola munnange akola kyayagala tafaayo ate ani anaatugambako naye time ejjatuuka munnange ebibuuzo babikubuuza nga ansa tozirina mwe muyinza obikola okumulaba nti mukama wammwe tagenda bagambako but time will come mugamba bannayuganda baseke baseke ki nga n'amabaati gabana ku mwaga bba mutugamba tumanyiira mutugamba mutuyita basiru kale owulira obusungu abasajja ne babalirira ku kasirabu kamanyiiro kamanyiiro kano kali nga kiki ennyo fe ababi ennyo abaliwo okumanyiirwa oba uganda yensi ekyasinze obunaku eriwo okubanga obisekerebwa lwaki mutufuula abanaku nga tuli bagagga olwokuba tulina omukulembeze omubi anyway mugende mu maaso n'okukola bye mukola naye naffe tubaddeko amaaso naffe tubataddeko amaaso era ne tubakwasa mukama mwe mwefuula abagezi ennyo abategeera era mwefuule nti mmwe bakamala byonna ba wano era mwefuule buli kimu kyemula kye mwagala naye byonna bye mukola mujja bisasula time will come nga yakusasula you have to pay ate you will pay by all means you will pay tubajjukiza nti mujja kusasula bye mulabanga ebyokusaaga naye tubategeeza si byakusaaga mujja bisasulira bino bye mukola olaba n'abe wammwe babamanyi fulufiga bagambe ebigambo babitegeere bagambe entegeera yaabwe enzibu kiri kujja mu buyinza be bantu wakwata obuyinza bona nobawa abasajja bambwe eno n'enki tebatya biduduma bakimanyi bali waka beekolagali bengale bakola folofoto olukiiko lwa namu ne mulutulamu nga n'obuzindaalo tebwogera kaniyo imagini temwatesitinga buzindaalo obwo ebintu byabikoze leeti ebintu mwabikola leeti mukola pakupaku nga tuleta bapurezidenti bamawanga bonna ekintu ekiraga nti tukoze tempulale kitega tetuli omuntu ananogosyetinga atya ebizinesi nga ne microfone tesobola kwogera tuli mu biseera bya covid maama yakamala okuwaa twebaza katonda yamuwonya uzia nema yateekateeka olukungaano olwebaza katonda mutambuza mu microfone mumwoza sole omuntu aleza okunogosyetinga bizinesi kan you imagine e gavumenti enamba even nga one man asobola okukola ekyo ekintu without no bannange muliyeku banjawulo muliko madi microfone ne mugaana okwogera omuntu ayogera obuntu buvumbeera tebeewulira kesisi mugadde abantu abannaku bamasiikin mujja muta bodaboda stage ana nga temubaaze balaga
Ngatuma wa deloni. Ngatuma gama chakuda kukuleka nga magara kuya bantu utayimbwa. Habata bantu watambulia kuboda boda. Hababi watambulia kuboda boda. Muza ujoze zibu kakaba kubabantu wa masasi. Atemu wagobeku masteju kwa bakorila. Mwagara batu temisana. Katibagi natu ya ngangwa kukutuma nyabu manya. Mwachi mama ze kuteka teko mbatu wala. Kubange ziboda muzijake misoro. Ebintu natu ya gata tuya gama mububi. Mugenda kunyiza bantu mbeta misensia. Wena yaba natu lebali echawa. KCC Bionabio ogere baba gambye temunyi mutekeko smile ani agenda jitekako minister nagenda tekako smile kati mugana tuka ko kunaba mutuka mene tunes to ne perfume mugamata ingira chibuga kati mugana tukira batana perfume toja Kampala batana perfume toja kumachi njya kunyirira abagenyi bafe njya kunyirira abagenyi bafe mugana kati mwa mutwe mwatandiko tusiwale ko dawu nakati mugana tugala mutandikiriza kubanga mamwagala kuisa sente magala kuisa bibajeti mundaga president atawandu aveko ngodo sawa mwenda kasi sogote chizimbe chyo mukazo monna kumasiki nawe nagame chiri kujja mu buinza be bantu wakwato buinza banano baba basajja bambweno nenchi tebate biduduma bakimanyi bali waka bekola gadi bengale bakola forofoto oluchiko wanamu ne mulutula munga nobuzinda utebogera kani you imagine te matestinga buzinda lobo bintu byabikozereti ebintu mwabikola iti mukola pakupaku ngatweta ba presence bamanga bonna ekintu kyaga tukoze temporary kitegate tuli omuntu anako ananegotiating ate a business ngane microphone tasobola kuogera tuli mu bisale ya covid mama ya Kamala okuwa atobaza kana ya muonya uzana maya teka teko lukungano olubaza katonda mutambuza microphone muoza sole omuntu ezo kunegotiatinga business can you imagine a government number even nga one man asolo kole chechintu without no banangi muli yeku banja ulo muli komadi microphone ne bugana okwogera omuntu ayogera omuntu buvumbe atebe ulira kesisi mugadde abantu abannaku bamasiki mujja muta boda stage ana natembaze balaga natema wadeloni katema gama chakuda kokuleka nga magara kuya abantu butayimbwa abata abantu atambulia ku boda ababi batambulia ku boda Muza ujoze zibu kakaba kubabantu wa masasi. Atemu wagobeku masteju kwa bakorila. Mwagara batu temisana. Katibagi natu ya ngangwa kukutuma nyabu manya. Mwachi mama ze kuteka teko mbatu wala. Kubange ziboda muzijake misoro. Ebintu natu ya gata tuya gama mububi. Mugenda kunyiza bantu mbeta misensia. Wena yaba natu lebali echawa. KCC. Bionabio ogere baba gambye temunyi mutekeko smile. Ani agenda jitekako. Minister nagenda tekako smile kati mugana tuka ko kunaba mutuka mene tunes to ne perfume mugamata ingira chibuga kati mugana tukira batana perfume toja Kampala batana perfume toja kumachi njya kunyirira abagenyi bafe njya kunyirira abagenyi bafe mugana kati mwa mutwe mwatandiko tusiwale ko dawu nakati mugana tugala mutandikiriza kubanga mamwagala kuisa sente magala kuisa bibajeti mundaga president atawandu aveko ngodo sawa mwenda kasi sogote chizimbe chyo mukazo monna kumasi ndi musaba inagame chiri kujja mu buinza be bantu wakwato buinza banano baba basajja bambweno nenchi tebate biduduma bakimanyi bali waka bekola gadi bengale bakola forofoto oluchiko wanamu ne mulutula munga nobuzinda utebogera can you imagine te matestinga buzinda lobo bintu byabikozereti ebintu mwabikola iti mukola pakupaku ngatweta ba presence bamanga bonna ekintu kyaga tukoze temporary kitegate tuli omuntu anako ananegotiating ate a business ngane microphone tasobola kuogera tuli mu bisale ya covid mama ya Kamala okuwa atobaza kana ya muonya uzana maya teka teko lukungano olubaza katonda mutambuza microphone muoza sole omuntu ezo kunegotiating a business can you imagine a government number even nga one man asolo kole chechintu without no banangi muli yeku banja ulo muli komadi microphone ne bugana okwogera omuntu ayogera omuntu buvumbe atebe ulira kesisi mugadde abantu abannaku bamasiki mujja muta boda stage ana natembaze balaga natema wadeloni katema gama chakuda kokuleka nga magara kuya abantu butayimbwa abata abantu atambulia ku boda ababi batambulia ku boda muza ujoze zibu kakaba kubabantu wa masasi atemu wagobeku masteju kwa bakorila mwagara batu temisana katibagi natu ya ngangwa kukutuma nyabu manya mwachi mama ze kuteka teko mbatu wala kubange ziboda muzijake misoro ebintu natu ya gata tuya gama mububi mugenda kunyiza abantu mbeta misensia wena yaba natu lebali echawa KCC bionabio ogere baba gambye temunyi mutekeko smile ani agenda jitekako
Minister nage nataka kwa smile. Kati munga natuka kwa kuna haba. Mutukame ne perfume. Ne perfume. Munga mata ingine chivuka kwa kati munga natuwa gira. Buatana na perfume utoja Kampala. Buatana na perfume utoja kumachi. Munga kunyiri ya Bagenyi Bafi. Munga kunyiri ya Bagenyi Bafi. Munga kati mwabute mwata niko tu swale uko dawe na kati munga natuka gala. Muta andikiriza kubanga mwaga loku isa sente. Mwaga loku isa vibajeti. Munga gala president ya tawandu wafeku ngoto sawa mwenda. Kesi sogote chizimbe chio mukazo mwona kumasikini anonye sente. Mbaba kwa la mabati. President kwekwe kusala okugenda maso government yomumpembe yoselete buhabulwa egenze maso nokuswaza kwebalese mizindalo munnange mukwano gwange emizindalo nga tejogera kyokanga bayisa abakungu nga bakungu balinga ababaguddeko obugwe tugamenti tebeetegese bulungi kale kwegamba ebya Museveni byewe bityo tebikwebuuzisa abamu tebitwewuunyisa kubanga ffe twamumanyiira yali wogenda maso n'okutuswaza na kutujja ko kitiibwa kyaffe naye wande one time nteekateeka z'okwaniriza pulezidenti amanyi nti omuntu ye ayinza okwefula omugezi ebbanga lyonna wabula site mistake emu neetuukawo nga te munange abadde alowooza nti mugezi ng'amagezi geete gakyakola era Museveni alyewuunya nnyo. Ino his excellent Chagulanyi Senta Mulobati Bobo ni ya mgamba. Echintu echilaba no mwano mutonti. Abasajja biyadbwa sente bategeke meeting eno. Bonna sente baziza mu nsawo zaabwe. Nolo kubatu alaba na Uganda tebalina kyakungamba. Tebalina kyakwogera. Abo nabamala. Ebyo byabeeramu. Ngero kujukiza. Timwami tebo. Abantu bo. Batunule mbulungi. Batunule mbulungi. Era munnange obeetegereze balina kuba balina bigendeerwa byabwe ate nga nawe olina bigendeerwa byo kale katugambe nti byebyo Chagwani senta mlobati bobu weni haja genda maso nukulaga ila nukuteleza. So baganda bafebi bibia mkuru yuseli maso kamukano senti obuzinda utebogera bali bali mulimu eva sekwe gamba kuswala kwanja ulopu erulira.